N'olwaleero abeegwanyiza obuyinza ku mitendera gyonna basibye mu Kampala nga basaggula obululu okuva mu balonzi. E Lubaga akwatidde NUP bendera mu Lubaga North, Abubaker Kawalya asibye mu kawaala ng'akuyega abalonzi b'eno okusobola okuwangula emitima gyabwe omulundi ogwokubiri baddemu bamulonde abakiikirire. Ono abadde ava nju ku nju. Lubaga North y'emu ku bitundu mu Kampala omuli enzigotta ezirimu enguudo embi kw'ossa n'abavubuka abatalina mirimu. Bwe twogera ku nguudo embi nga bwe muziraba mu kibuga Kampala nga tukyali mu mbeera bweti, bwe twogera ku malwaliro nti mu Lubaga North tulina eddwaliro limu ate nalyo oluusi ogendayo nga n'eddagala teririiyo. Okulaba nti emyala gino kigikolako, naye bw'otuuka okuleeta ebimotoka bigogole emyala egyo bijeyo kasasiro biremererwa kuba obukubo obufunda ate amakubo mabi. Kyaffe wano mu Kampala oyinza okulowooza nti kasasiro bamujja gye bamukuŋŋaanyiza ne bamuleeta wano mu kitundu ky'e Kawaala. So nze okulwana nnyo okulaba nga kasasiro tumulwanako nnyo okulaba nga tumulwanyisa mu kitundu kyaffe, okukuuma obuyonjo mu kitundu kyaffe n'abantu baffe okubeera abalamu. Okulaba nga tusobola okulwana ne bakama baffe ab'okusitewoolo okulaba nga batuteerawo amataala nga lights mu bitundu ebirimu omugotteko omungi battingana. Kawalya alabudde abeetantala okwagala okukyusa ebinava mu kulonda mu Lubaga North. Tubawulira bali eyo beerimbalimba bakola enteekateeka ez'okubba akalulu, naye mugende mubagambe nti tekabatanda nga bwe muze tubagamba nti twagamba ku mulundi guno nti kanoonye kalonde kakuume era n'okukabanja tujja kukabanja bwe banaaba bakabbye. Ate ye akwatidde NUP bendera ku bwakansala mu Lubaga South, Julius Katongole asibye mu katale k'ekitebi ng'akuyega abakulira muno okumuwa akalulu. Lubaga South tukimanyi bulungi tulina ekizibu kya Nalukolongo kyano kize kibonyaabonya abantu, kati buli lwentuuka muntu ku muntu nantegeera nti nze agenda omukulembera nagamba yono Katongole bulijjo gwenda bannwanirira ne tutta omukago wakati n'omuntu oyo tuba tusobola okusenvula. Katongole agamba wakufuba okulaba nga bizinesi eziri mu kitundu kino zongerwamu kapito abantu basobole okujja mu bwavu. Nange ne ŋŋamba kandeete katobokisi nga maama wa katale nkusobola okuteeramu 100,000, maama w'ennyaanya, maama w'entangawuuzi ne nkusitula, era ekyo ŋŋenda kukikola. Ate ye akwatidde NRM bendera mu Lubaga South, Musa Mbazi era asisinkanye abakulembeze okuva mu bitundu by'e Mutundwe gy'asuubira okutandika okuba kakuyege olunaku olw'enkya. Ebizibu ebiri e Mutundwe myala, abantu tebalina kapito, ne poor representation, badde tebakiikiriddwa bulungi era ababaka badde tebaweereza mu ngeri gye balina kuweerezaamu. Ate okuva mu Kawempe North, Farida Nambi akwatidde NRM bendera asibye akuyega abalonzi mu Bwaise 1 okusobola okunnyikiza enjiri ya NRM. Ono naye abadde ava nju ku nju. Tulina ebisasiro, tulina emyala, tetulina wano mu North Seed Secondary School, twetaaga ne ghetto training center tubeere nga at least abageto bwe bafuna ssente basooka kubeera nga basomesebwa. Nambi agamba omulundi guno mukakafu nti Kawempe North anaasobola okumuggyayo ku ludda oluvuganya. Njagala okubategeeza akalulu kano Honorable Nambi Farida agenda kalya olw'okuba ko tukayize tutuuse buli wamu mwala ku mwala nju ku nju. Raymond Tamale, NTV akawungeezi.